Umusajja yenna mu nsi olina okubeera owakabi kubanga abakazi abalungi baagala wakabi baagala wakabi kakati ne bwoba toyimbye bintu bingi byosobola okukola kasita oba wakabi kakati nze nalaba bodaboda muli mu bantu bagufunamu ssente yenaye nange nasalawo nenkyusaamu kubanga mu nsi tutambulira mitendera nti obadde okola kino ate obuddewo okoze kino ensi bwetyo bwetambula ne watali mbayimbi bokka nagala nange nkolemu kakyenge ove mu boda odde mu kuyimba bwokera kati nova mu kuyimba oba nolitayalinga okuyimba oba nogaa kati kankyuseemu mulimu omulala oyinza okuddayo mu bodaboda ate kisoboka ate sidda mabega kitegeeza omunsi oli feria omuntu omulamu olina kgenda mu maaso bakatondaakuyambe n'okwezesa obulungi mu bantu ng'ogyeko gwe wagwe nkumanyi bulungi nnyo wava ku booda nange wanfuganga kunga tutandika industry ne omuvubuka oli omulala ani new york wali omuyimbi omulala yava mu boodabooda naye ng'abayimbi basinga kuva mirimu nga mizibu nga mirimu ki ninayo omuyimbi oli gwemmanyi yabeeraka bekulu yava mu owine yali atunda ngoye ngaeri bangoye mu owine oyo ono matao yatayina yatana bweyoto nambe singa nga bwe nakugamba kati kyali wotopika kasente yava mu ki ono kasente gwobeera naye yayimba tonzoleya kasente wemakinge bano ba mu taxi yava mu taxi kondakita driver konda kita sikibi kati atakola be yayitanga machi ndi Kampala odipaka Kampala sikibi ate bwona agenda be bakutte bakutta machi ndi Kampala odipaka bino tukola mu nsi tuva mu kuyiya bulamu bwansi oli wano olwaleero oyinza okutomanya enkya oyinza okugenda kirala omusajja nagamba ticha ticha okola bulungi ku tv omukulu akuyise mu America akuyise onani gwe balowooze Trump obeere ng'okwasaganya ensonga bwebyo ensi bweti bwetambula abawulire aba ebigambo bitambula mu bantu engeri gy'okuba mu music wo oyoza bafana zitru oba otambulira mu bigere bya bafana bigere byani wali osanzeeko nayo kuva kulimba nanti wagambye idea wajja mu bafana era n'ennyimba z'enkadde zemmanyi nga olina luyimba kyalo nawulira mu ddoboozi lya bafana landiroodi engeri gyakubamu wa bafana landiroodi olina akayimba ngenze ozo nti kaali kabasudde naera n'amaloboozi genyine ngeri watulanga mu ngoma eyo ya bafana oyoza bafana kituufu fenna tetwogera eddoboozi limu eddoboozi erifuluma liri liki katonda ye yatutonda bino bigambo byansi bantu genda nga boogerayogera ebintu ebitaliimu mulamwa kakati nze nkwataganira wane bafana kawuki nga boolaba ebintu byange bwembigattagatta sinabafana abigatta nze ekyange kyange bino bintu by'abantu nga boobasanga eyo nga balwana bebeku lyasinga kamiliyoni yasinga kati gwe emboozi azimanyi oyitangawo buyisi n'osirika bwe bakeera ku makya promota faruku n'agamba ngenze ku freedom city njagala bato wakati wa bafana ne lili pazo ogitwala kera kumakya faruku otekeyo olabe amaanyi gange galimba ntu sibayimbi okuyimba eringa nnimiro amaanyi go gali mu bantu bano abantu bange bano bembeera nabo bwayise kalwere makindi toli inspired by muyimbi yenna yenna kuga nti nalabira ku muyimbi ono nampa omululu okukola okuyingira mu muyimbi teri muyimbi yenna kuinspiringa kuyingira kuyimba besiima yemmwe lwaki musiima yanyamba kinga kamiliyoni bebekulu babewaine tebakuinspiringa kuyingira industry eno liri pazo
inspiring abati njite ntia mu Luganda obala bila kuka nebakuwa nebakuteka mwe nyonda izo mtu kwe negomba yoyo kwe nagenda na nyamba Kamili ya kuyamba omuntu tayambi kanga tayamba mbwani ya kuyamba nze najanga wano kuboke dengamba gamba nyima Kamili ya kuyamba tia nyamba babe kuru ya kuyamba tia nyamba babe wani ya kuyamba tia good nyamba. Life tiba kuyamba tiba nyamba chie. Kenzo waliyonsa nze kona po kati zine mayanga na mu nze najanga wano nendeta ni video mfune mukuba nunga habana mwana wa mama katuza nyene yeno ngafu Nga uchimanyi na ulese kasasi. Abantu besi. Nga umanyi ulese. Nga uchimanyi. Nene bakugatiri la. Madi onaru wana naga mkube mwana mama. Ba madi baani kito ni baati mila. Ntia inase uwa pazuta inate. Bafiro masajia baange. Ntia onyo masajia nzaka imba kangeze. Baka saku buke denga kaza nye sawa munano uwe chiro. Nga zimanyi no zimanya. Ngozo kuka. Nga teka kumba ake chiro. Ndabeka imba. Ngozo kano kalaba nga kakuba. Ne kalaba. Kakati gurwacho nga mambu ni inspired ibano nga Tuli inspired by any Ugandan artist musically Nzebembeno na boba ganda bange ba topiki ka center ba tuzuli ya ba mmala Mpozi kwezi jyo kusima babi jebani Yampa nga kuchyo kuliachi No, ne studio ajiku wakakwele Hii ni nyimba, no, barinexi Basajia batu, ba taking a risk singo sula ne uwe Nga tamanyi jyo vakulabi demuta unaka jauntu ngende wange uwebaki Wasajia bachimera kimula. Nga toina osuloru. Hii, nze kubana na jianga wana nebaka nyimba. Gweke njini wambuza. Kumwana wa mamo yimba na hivyo yimba tetubidaba. Bire tetubidabi. Chitegeza guanja gala nga siri na chendi. Chovala neke ngera nye umuntu anja gala katinga muyimbi. Abanga teka tingo kumye hiti. Mbaa kweke ngera iranze ton sanga na bo. Hey. Waliosa nze kona bo. Walua bageza kukwe kubakulu kukwe kubakulu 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 Bembera Walua bageza kukwe kubakulu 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 imba. One kubakulu chona sanga wa. Tolabika. Sina bika mbele na bantu bange. Bambadi bange. Bachimera kimula. Bambala. Kubanga boma manyevi zibu biyangi. Gruachi mbele na awe nga toma nyevi zibu biyangi. Kupazo tuogele. Ugendo koze sensobyo ngambi vumagundi nyimbolu nyimbolu vumensenchi awe. Tenga goma nji ofu. Abantu bakwete kebagane gundi yo ya rumba. Wega sene gundi yo rumba. Ah, urumbe. Otambula ne gundi kantambule ne banywanyi bange. Enseri tulonda mpola. Olwebyo mukwano bino bikoze otya lilipazo abantu bagamba, obate bagamba, kye nawulira ku mayagala nako ne Serena Bata. Mwako mawa. Nze sagala ba walaba yimbi. Serena Bata omanyo mwalo yo mweru Mwe mubera wanonga muba wana. Yaye gundi ala. Serena Bata si mulungi. Simanyi akola. Serena Bata si mulungi. Babo na abo na nyono kuyimba kakati na ange mbonye mbonye kakati ate mjagala abo. Toyagala muna kumundo. Zenjagala bana baba lodi ya bekolo. Ngoziza mwoyo. Mwe muvera wanonga mbwa wana. Abana lodi. Sema nyimu mwechi wala chayi mbiyo liimba chinyili ya kabina. Ebi ubiya mwe. Pazo abana lodi. Abande gundi nga abo na abo na anga nechi. Abasajia bamu bamu kaka kudatenga na yezira abo. Ogena na bipia. Ya tuina gena abana bebudo. Abana bebudo manyolu zungu lili pazo. Ata manyolu zungu nyimba tebazira ba. Abana mama lodi bali yeba tuwe gomba kwe teacher tu manyi. Kwa leto lusungo lunyi kumga video hiyo. Tebaga lebiyo. Baga la lili paso lunave. Katika azira mbu wadu wabala haba imbi haba bona haba na noku imba ange ye chitaro. Na wana waka gabali yeba. Nga jebali inga zenja gala habo. Na imba di mwa atenzile mwoyo kariyochi. Mwadu mwimbi agendo kuimba ngo manyibi ayisemu. Mwe mba wana wano mba agali. Nani unyana asajabe Uganda haba gaga. Mudaba agwirana n'obuwala obuyimbi. Nzili lipazo lunabe. Saji akola sente zengo ogwirana. Na abo babu nabo na nyuno okuyimba. Baita bizibu bingi. Basoka mu kaliyo chebwa. Lipazo. Mu bayimbi abali mu class A. Oba class ezo zimanyi musically. Maziriwa. Class A class B ne C. Zeziri. Ne bolone others. Class A elimba saji abana bachikuba. Ya bani abachikuba. Chameleon bebe kulu bebe wine good life bachikuba. Kenzo bonna bachikuba. Bachikuba batia. Beba reading industry. Goji reading. Kalo ino luimba. Wali wo muyimbi akera ku machana agula aba bagize. Tagula bagize na yali. Bonna makubira buli omwendo ulwazi. Gwebera mu kititi cha kidasu yo. Ili pazo enduru jiveko. Basi ulaka tukukubira enduru kuba ina kayimba akalunji. Nge nesinga noyo musaji ne naba na basajja ne baba silu bachali waguru. Okuyimba kulinga kukula. Bobo ine myaka joli na sijja kujibera. Kulinga kukula. Wakola byokoze yes webali waliokolera gwanga lili 2017 tukusubira kusukka kuko kumanyi golina mugendo kule motoka kavili saka tadeyo tokala ba njuka tokala ba eyo change sauce faruku balaga kavili ko musajja kayagala wakalabi nakatadeyo kagolodi
Njuga juga. Twagala music changes. Twagala ndabikose. Ati kakati twagala kujjawo bino ebyamwe kirasi ebichi abantu babikoye chovola jona sazo mukazi nanga bana bange mwe bale kutuyimbira music mwatu wonya abayimbi bali. Najanga akagamba bali abayimbi babaona. Mwe bemusenge kamuzino gundiza mwe. Twabaona. Chogamba okuyo bajjewo bali abayimbi. Tetubajjewo fogena no yimbira omuntu enyimba biri baberewo. Ya okuyimba lutalo olifirawo. Esi lutalo. Esogwa baberewo eno mu Uganda kati bana Uganda bayine ndowoze nkyamu Michael Jackson bwota gwofa kubanga nabo wagizi bamanyo okwekyanga ne bagamba gundi gwe netu kuwagidde nnyo aa umbula moka tuwagidde emyaka abiri mwemeka aba wagizi Pazo chogamba 2017 ndo gutandise gwinzo ko mwaka gwo kutopinga industry yafe batandise batya batide aa nze baganda bange obino bwayise kalerwe bano bana abantu bange bembera na baba na bamama bo batandise bage musajja wa fesumulule embaga sumulendo musumulula teka kubukedde tv erabo abantu bagenda kusaba ebibu eno bukedde ko na mwezi 2017 kusubire mu concert eri wa concert abana bamama ibana ganti musajja wa fetuja kujanga anteka yo zinga mbategekira abasajja bano abali waguru oba wechitibwa to bawachitibwa do you give them respect kubaba industry jolimu bebaji kwati de pakaloze buli moto katonda inda ko inda ko industry jolimu baji kwati de bayi mbene bagoba aba kongo singate baji mba kuwa rusi music wa abantu balala bani abasajja bano bali waguru bani bebe kulu ka million bobi wine good life bwemba dance jwa no sanze muze sebata omanchi enkoze aa mwe muze insanyu sokulaba nakubuza anti mutaba nyo Emmotoka ye badde etudde omupiira. Yasebata? Badde ekyankala nyekyo kyabuntu. Alina emmotoka nkadde ki? Namba yafiira ku Masaka. Nedda emmotoka egira muvuze mpaka Makindi. Muyiye eno gye wakagula. Kubanze mmanyitakoze bino bino bano be mutadde wano omusajja wa kabi. Si bano be mutunuulira. Nvuze sisobola kuvuga ku bano bovuze sikuvuga. Kuba gunkutwala wa tuta muzesa batampake maki ndi kalenda inayo sio lwale mucho chindaze nti kino chogedde ngalumu mucho chindaze mucho chindaze nti omusajjo abasajja bano benkumenyedde owad respect sebata tuwaba nebitibwa bano bebatandika music tembabusa maso basebata lyrics zabwe zetuoza basebata music wabo gatulirane tujja mu nyimbe za lero kubana bakiras eto inago wa respect sibamanya abo bantu bogwo bagira Abu bantu bo. Lipazo katu. Bantu mo ngapwe. Era nina nema wagizo bu. Zebio bibio. Kebio bibio ngapwe. Abantu bagala music. Na kuzine baka mwana gwe wankubidoru yim. Bagala music. Webali. Webali. Katu ufula muka tine we'll be back with you. Kustaji zeti chaticha kauchi. Kina kuma wone lipazo. Mwana wa mama. Omundu evuge. O wagenda ogule motoka. Na kuzina imba gamba gendo tunde vijia. Ole mekufanga tukuzi motoka. Ogule mmoloke vijia waliba afanda. Kakome uka tine muka na tuma kubukende TV.